Nacha fayoli. Njagala okwebaza nnyo ekibiina kino kya National Unity Platform nti kyanguyiza ebintu. Kisooka okusinziira ku mbeera gye tuyitamu eya COVID-19, tikyetaaga kukunga bantu kubatwala mu layini. Nze kyensinga okusaako ennyo amaanyi is groundwork, kubeera ku ground, kuwuliriza bantu baffe. Enkola eno ya njawulo nnyo, nze sigirabangako mu bukulembeze mu Uganda wano. Enkola eno egenze mpola mpola, tewali kulwana, tewali kukaayana, tewali nduulu. Vetting etandise. Tutandise ne ba chairperson ba LC3, ba district councillors. Enkya tugenda kuzzaako ba municipal councillors, tuzzeeko ba division councillors. Naye twebaza Katonda nti process etambudde bulungi, nti tutaddewo obwenkanya ngaffe akakiiko.